asogola ligula womanyira siye nanyini mboli asogola ligula womanyira siye nanyini mboli okugeza ng'omukazi nga yakusiba abaana. Muyimbi Mathias Walukaga yayimba mu kayimba ke bayita ekitawuluzi n'agamba nti yagamba nti buli wazaalirwa omwana wanditeereddwawo ekyuma ekikebera DNA ekifuuka kitawuluzi. Ekitawuluzi kyeki? For starters, mune yange tuli kuba Jaiden ennaku zino tebatugamba ebigambo bino. Ekitawuluzi edda mu byalo wabangawo emiruka, omuluka. Kati ku muluka wabangawo kye bayita court, omuluka ye LC2 ye parish. Kati wabangawo kye bayita ekitawuluzi. Mu kitawuluzi awo watuulangawo court. Court yatuulangawo n'etawulula abantu mu misango egy'enjawulo gy'abaleese. Nti ate nze gundi yasimye lumonde wange nga simumuwadde, gundi awoze bw'ate nga si eyo kye bayitanga ekitawuluzi. Oba mwagendanga awo ne babatawulula mu nkaya zonna ze mwabangamu ng'ekitawuluzi we batawululira. Kakati Walukaga yayimba n'ateesa. Era Walukaga Sam Mathias muluma Walukaga Dduka Ekibabu MP meya wa Kyenga Town Council MP wa Busiro East yaddako. Madde nsaba bannabusiro bakulonda ogende mu parliament kyekibe kiteeso kye kiba kisobola ku parliament ku meeza wali maaso. Kubanga ekitawuluzi ekyo mu luyimba lwe yateesa agamba nti buli we bazaalira bateekewo ekitawuluzi. Omusajja tonnabagula yadde akagozi, tonnabakugula yadde akasuuka akamu, tonnabakugula yadde akabaafu basokebera mwana nawe bakukebere bakase nti omwana wo otandikirawo osumulule otandikirawo bwataata. Otherwise naleeterako ebirungi ebinaabeera mu ekyo nti obwenzi bujja kusibako ti abate baminanto nayenda onakkiriza ekyuma kikuweeyo nti wayenda omwana si waabalo, obwenzi bujja kusibako kimu. Namba 2 siriimu ajja kukendeera maama. Omufumbo w'egindi ate bagambye nti wazaalidde gundi ow'egindi, obwenzi nabwo bujja kusibako. Kyakubiri siriimu akendeere. Akati mu situation eno gye tubaddemu ennaku zino ya Bad Black ne taata w'abaana bataata babiri, siriimu daddi n'ekisajja ky'ekkatta kimutima kireyo kiwaga tekijja kupowa. Naye mutima amaanyi gayogeza bw'abeera nga mutima talina mbeera gye yatuuseeko na Bad Black, mutima oli mubi nnyo. Mutima bubeera nga tewali nkolagana gye mwatwako na Bad Black ng'abantu abakulu, mutima oli mubi nnyo, oli mubi ddala. Actually olowoozesa omuntu nti waliwo eyakupanza ojje bw'abeera nga Bad Black kituufu temulina nsonga gye mwatwako. Naye bamwinako omwatuuka mutima ne bwembeera nze ggwe jjayo obwala bwonna bwonna jjayo obwenyi. Naye olunaku lwajjo Bad Black yavuddeyo n'akwata ekkubo n'agenda ku Wandegeya. Waliwo we yagenze we bakeberera DNA n'atwala siriimu daddi we owaffe gwe tumanyi obulungi n'atwalirako n'omwana babakebere DNA. Kati situmanyi baya batute bakebera DNA results bwe zinajja nga we zibadde bwagenda okuzitulaga zituwe oba. Naye nga Close Media gwe mukutu kwebeerako bubeezi birinde byonna ffe tujja kubikuleetera, tujja kubikuwa byonna mu bujjuvu nga ebinaaba bitambudde. Bad Black mukambwe naye yaweza okufaafagana ne mutima. Actually ekigambo kyasinga okukozesa mbu ajja mumiza omusu. Okumiza omusu ffenna zikuno kiba kisoko nga kitegeeza kutta muntu. Okumiza omusu kiba kisoko. Naye ng'ensonga ya Walukaga nze ntuufu nnyo, ndaba nga singa ebaddewo, singa tuli bulungi okufa obufi. Naye kale waakiri gavumenti egambye nti ffe abakulu DNA ez'abakulu eziweze tebakyazikoleza. Munange ekyuma kikuwandula n'ogamba Katonda wange nowira ng'ofa oggwawo. Naye anyway kati saawa zino ffe ekibadde babatukolera kyokka bateekewo ekyuma ogeyanira lumansi wo olumala bw'atyo okuzaala nga bakebera bubeera nga yeggwe weewaawo ng'otandika kuyiriba kupambana na mwana wo. Bw'obanga si yeggwe abantu nga baweeredde baana be batazaala baganda bange. Abantu baweeredde abaana nga tebabazaala tebabalinako nakakwate nga ne kitaawe tamumanyi oba oluusi nga amumanyi nga kyaliiwe. Naye amala kufa baba abasegirinya sitwabiraba jjo naye ate bannange nze actually ate ku nsonga ya segirinya yo kyali kirala mukko.
siyinza kukkiriza mwana wange siyinza kukkiriza omuntu gwe mbadde mbeera naye nze nenfa ate abaana be mbadde mbeera nabo nga mbayita banga ate ne mubakebera ki nga nze yali abazaala saabakebera. Ekyo kyali kikyamu nnyo era sikiwagira. Naye nga bwe bana Sam Mathias Mulumba wa Lukagga bw'aneesogga Parliament bw'ati dduka ekibabu n'agenda bw'ati n'ateera ensonga ye ku mmeeza ewulirwe kuba ntuufu nnyo emirundi 100. Ojja kubeera so grateful omwami oyo kuba ab'Ekyengera Town Council mwabi bakoledde mu mubanja ki tiwali kye mu mubanja naye ne ku nsonga eyo mumututeereyo Ffenkimanyi ajja tugambirayo ajja tugambirayo ensonga yaffe ekolweko. Asogola ligula womanyira si ye nannyini mbooli. Asogola ligula womanyira si ye nannyini mbooli okugeza ng'omukazi nga yakusiiba abaana. Abangende ennyimbe kangendeko mu studio tulabe kampiteko mu studio.